Yo Gundam, yo get it! Okay. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Se lo lleva, llévale, como enteca, teca. I'm not going to be able to do it.
Caméra télé. Quoi, Mamie, Obuzibu bw'enfunye sibulaba mu kale nga buzibu nnyo olw'ebigambo ebijja byogerwa naye ku omukolo guno nze mba omu ku bateesiteesa abakoze ki abateesiteesa omukolo era nze omu abagabye kaadi era nze omu eyayise abantu b'omu Kawempe district yonna kuba ndi mukyala akulembera Kawempe one nga kiya fasoni waayo mu nteekateeka ezibaddeyo zonna eza gavumenti ezaaki kati abakyala bampuliriramu nnyo n'abaami kati nabadde supposed okubeerawo nti olw'okuba wani wamuzaata nga tannafa nga waali nze mutesitesi w'emikolo gyawo kati wemba nga ndi mutesitesi w'emikolo gyawo ate nga yanyamba kinene nnyo okubeerawo mu bino byonna bye nnina amakulu nnina okubeerawo edduwayo ekoleki ebeerewo nze nsuubira abantu bonna be tuyise bakimanyi nti edduwa ya nkya era kaadi baazifunye era ne ku mukutu gyange abagiriko baafunye meseji yonna etegeeza nti n'omukolo gwaki gwa nkya nsuubira bagenda kujja abantu webali tubasuubira bajja kubaawo era tujja kubeera nabo tusome edduwa ya okay, namba ki gy'osuubira okubeera mu enamba gye nsuubira sijja kugamba era ekontana nga ekwatagana n'amateeka g'ekibadde kya ssennyiga omukambwe enamba sijja kukugamba nti nobeeno naye okusinziira kuba nze ndi wansi wa mukama wange yali RDC Kawempe kati RCC nze ndi mukozi we then mukama wange yanzikiriza omukolo okubeerawo naye kasita tubeera ne social distance era naye tumusuubira okukola ki okubeerawo ku mukolo guno okay. So kati okusinziira ekifo kyaffe era ye namba y'abantu gye tusuubira okukola ki okubeerawo naye nga yennajja tetujja mugoba olw'omukwano gwa sheyi gwe bayina olw'omukwano gwa jati gwe bayina tetugenda bagoba abantu bonna tubaaniriza ku dduwa babeewo tusobole okusabira mukadde waffe ajati ebinaagenda obubi n'ebinaagenda obulungi omugugu tugutike gwe omugugu bagutike nze kuba sirina buzibu olw'ensonga
edwa teri wanti noberi mubuchamu eri mateka. Okay. Okay. Now njagala ompeyo ku moments zo sharinga ne Sheikh abantu ziba solo kupatenga bawulirako ne bajukira eri ensi kibadde bamwogera ko ngo bade tochikirize era nga neto tokiriziganya nacho. Nze ebigambo ebiriwo byebogera sikiriziganya nabyo. Lwaki? Abantu bano we bali baagalana bali babiri. Era ne bakiriziganya bameka? Babiri. Amakulu bebamanyi ebyama byabwe bameka? Babiri. Kati waba bebamanyi ebyama byabwe. Fenga abantu. Tuleme kuteekayo nnyo mitima. Kuba bali bebakoze eki? Bebamanyiganye. Kati ffe ne tunaakoma okwogera nti twogere kino twogere kiri. Tebikola makulu. Olw'okuba ekitufu kiri wakati waabwe ne Allah. Kati omu waabanga Allah yamujjulula. Kati asinga okumanya eby'omugenzi yone yakola ki? Eyasigalawo. Kati ffe ne tunaayogera ebyawa n'ebyawa. Tebijja tukolera makulu. Wabula tusigale nga tusabira mukadde waffe. Ng'omuntu eyali ayagala ennyo abantu kubeera awamu ngeye omuntu eyali ayagala ennyo abantu tusigale nga tusabira mukadde waffe asobole okuwummula emirembe okusinga tunaamwogerako kino ne kino ebyo si bulungi ajja ati kuluthum bwe bamwogerako mukwano gwo ajja ati kuluthum mukwano gwange emyaka mingi kiki bamwogerako kyolowooza nti si kituufu ebintu byoboogera byonna si bituufu byeboogera byonna si bituufu ate abantu abamu mulimu omuntu agenda n'ayogera ekigambo omuntu w'ovirayo okwogera ekigambo oba olina ennugu yo ku mutima okuva edde eyagaana okukola ki okuvaawo naye oyo ow'ennugu ffe tatugaana kukola kyetukola ki kyetukola kuba ffe buli kyetukola kyonna twesigama ku Allah bino byonna byonna ebiriwo Mukama Katonda yabiteekateeka buli kimu kiteeketeeke kati tulina okkigumira buli ekikola ki ekijja neyanze okwogerako naawe kati neyanze nse zaako ku mukutu gwa YouTube bagwita Uganda Byogere ensi ekulaba era wano we tuli kulikawo empi enteekateeka tulaba tenti n'emikolo emirala egigenda mu maaso waliwo ebadde bitambula nga batugamba nti etonyeka gwake wano tewagenda beerawo mikolo ki ekiri wano alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina wa maulana muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir abatulaba abalungi amanya nze Sheikh Ssebunya Ibrahim obutabalwisa ayo muganda wange omubuuzizza ekibuuzo nti wabaddewo ebibadde biyitiŋŋana ku nteekateeka egenda mu maaso wano wennyini we tuli ekawempe naye kyamukisa mulungi temusobodde okujja ate ne mutusinkana ate eggwanga lyongere okumanya enteekateeka egenda mu maaso nkakasa bw'otunula wano olaba tenti zituuse zatuuse dda n'obutebe okuwera ssaawa nga ssatu katenti baziteekayo otunuulira wali bali mu kuteekateeka kya misana ekyolwaleero era enkya zinagenda okuwera ssaawa nnya nga tuli mu kulomba dduwa ya mukadde waffe Sheikh Nuhu Muzaatabatte olwaleero tusuubira okuba n'abantu abagenda okutula wano era yenteekateeka eno gy'olaba n'emmere eri mu kufumbwa twagala abantu bafune ekyemisana bafune n'ekyeggulo olwaleero lwennyini so n'olwensonga eyo edduwa egenda mu maaso era twongera okukunga bannayuganda bajje babeere part and parcel of this function kubanga omukolo gwa busiraamu ate nga yebadde enkola yaffe ebbanga lyonna okusabira emyoyo gy'abakadde baffe bamaze okubeera nga jjula mu kaseera kano ogenze n'okowoola abantu okujja naye ng'ate era ku bibadde biyitiŋŋanwa nga kigambibwa nti buli anaatunulwamu kamera ku lunaku lw'edduwa anaaba sheekesheeke ekikonge kibyosuubira kaakati muganda wange ensonga eyo ngenda kugyogerako naye nkozi tusuubira okuba ne district kazi wa Kampala mukadde waffe Sheikh Luswadi tujja kubeera naye tusuubira okubeera ne chairman waba imaamu bomu Kampala ayitibwa Sheikh Sauli tujja kubeera naye tusuubira okubeera ne baseeka ab'enjawulo okuva eseeta Sheikh Bosa ajja kubeera naffe tusuubira okubeera n'abakulembeze ab'enjawulo tusuubira okuba ne mmeeya w'ekitundu kino oba w'ekawempe division oweekitiibwa Sserunjo G. Emmanuel tujja kubeera naye tusuubira okubeera ne ba MPs ab'enjawulo mukwano gwaffe okuva e Mukono
omchala ayitibwa omchala ayitibwa Nabukeera Hanifa yakakasizza dda okubeerawo wamu ne delegation yagenda okujja nayo tusuubira okubeera n'omukyala mukyala Farida Kibowa oyo naakulira abakyala b'omu Uganda yonna n'abantu ab'enjawulo bangi nnyo so balina assurance ki nti kibadde bagambye abantu bwe banaaba bazize batunulwamu kamera abanaayogerwako nti babadde bagenda beera ba shake shake assurance ki gye balina nti after this dua bagenda sigaza ekitiibwa kyabwe okusookera ddala ki ekikola ekitiibwa ky'omuwalimu era ki ekifuula omuntu okubeera seeka nze mbadde ndowooza nti n'ebigambo byennyini byovaamu bisobola okufuula seeka obuvunaanyizibwa oba seeka aweddemu ekitiibwa kyova olaba omusajja ayitibwa Abraham Lincoln yagamba ability shall put in her position obusobozi bujja kuteeka mu bifo ebya waggulu by'olira nti oyagala naye yagamba nti character empisa zeweeyisaamu nezigenda okukuumira mu bifo ebyo tulina abantu bangi abakulembeze b'eddiini abakoze ebintu ebibaweebuula ekitiibwa nekibaggwako okitegeera muganda wange mu madiini ag'enjawulo oba abalokole oba abakatuliki oba abasiraamu ebbanga ly'omala ng'okola ebyo ebiri contrary n'eddiini byekugamba kitegeera ekitiibwa kiba kikuweddeko kati ekibuuzo omukolo gwe tugenda okuteekateeka gwa busiraamu si gwa busiraamu nkibuuza gwabusiraamu definitely kati eddwawo ebanga ya busiraamu kitegeeza nti okukola ekyennyume kyekyo eky'obusiraamu kyekiyinza okumalako ekitiibwa nga ggwe omuwalimu okitegeera bulungi ssebo so twali baddeno ebigambo bingi ebyokwogera naate tetwagala kukozesa nnimi ziyinza kutumalako bitiibwa ngaffe abasajja abalina integrity abasajja abatunuuliddwa abali exemplary eri eggwanga lino omusajja yavaayo n'atiisatiisa ku mukolo guno eno akolanga ani maka gano omusajja ki oyo yavaayo n'agamba nti abanajja wano abanatunulwamu kamera ajja kwera abasheshe nga bamuyita ani title azi mbadde era nkibuuza gwe nti wano nga mu maka gano abingamba kuba kati kyemmanyi nti amaka gano yali agakulembera yali Shenuhu Muzaata Batta Omugenzi era nga agaddukanya ne Hajjati Kulthum Nabunnya Muzaata kitegeeza nti oli waatali ono yayina obukulembeze obujjuvuyina okusettinga olunaku kati kwe kubuuza nti ani oyo era tayito ye tayito ki oyo kaka sogezi kumubuuza nga wawulira ebimukwatako bamuyita ani batugamba nti yali ddereeva naye ddereeva simanyi kati kambuuze gwe Katonda senga akujja mu bulamu buno obw'ensi osobola okuteekateeka nti ddereeva yajja okubaganga ebiragira mu maka go wayinza okuba nga waliwo omukwano ogw'enkizi ogwaliwo wakati wa nannyini maka neddereeva ogwali gusingako mbadde saagala ogezeeko ku downplayinga kitiibwa kya mukama waffe omugenzi wamu n'abantu ab'enkizo be yawangalanga nabo so saagala ondowoozese nti ddereeva yayina okutuusa eddoboozi lyabo ab'ebitiibwa abawangalanga ne mukadde waffe olunaku luno lwetugendako olunaku olw'enkya eri ensi kiki kyojjukira ku sheeke era bantu ki kye bamwogerako tukyotakkiriziganya nakyo kyemujjukirako ebirungi bingi kyemujjukira okulwanira eddiini busiraamu kyetumujjukira ku mbeera abantu bonna abaavangayo okugamba nti abasiraamu tebajja kwaziina byabeŋŋanganga mu bigambo ne bagezaako okubeera ng'ate bakyusa ne baliko obusiraamu ogenda mu maaso kyemumanyiiko tiyali musajja eyali mukwano gw'abantu abaagezangako okukakkanya obusiraamu naye walinga mukwano gwe ebbanga lyewamalanga nga ovudde ku mulamwa gw'obusiraamu omukwano gwaggwangawo obesikale yalwanirira eddiini busiraamu yayambanga nnyo abaana abatalina busobozi era bangi abayise mu mikono gye nga n'okubaweerera abaweerera ewamu n'ekyo nga talina obaolyawo luganda saba tuddiramu okwamanya nekikyobadde patiyo gy'oli ku mukolo guno amanya Sheikh Ssebunnya Ibrahim era nga ndi muganda wa omukyalo ono Kulthum Nabunnya Muzaata nga ndi mutowe muddako mulundi gwakusatu abamwannyinaze era nze omu ku batesitesi bw'omukolo guno ogugenda mu maaso tuyinza okwogerako naawe Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe kwanirizaako
nako olwa lero ku mukuto gwa Uganda Byogere. Ensi ekulaba eri badde kugobera ku buli kimu kyo badde oyitamu. Kikulesewa. Ela é assim mesmo, nem se tipo de focar. Yeah, vendo a minha vida, bora lá vida em América, nem se de focar se com uma ana, no que estamos a legacy o mãe o angé, não pode vir tu a namas. Ok. Cuida de viu agora, tu vai agora na beira o mocolo, viu de viu por isso a vitia, ngate o mania chega na mãos. Zero gama bade mbi unya bwe unya bwa mukolo nzi ya gutegese atefe mu busiraani kichimainti bugudanizwa wafi ababa sigadde ku nsi okusomera bannaffe ddwa sheka bade afune ddwa nyingi abali ebweru nga bantegeeza simaina ddwa ze nkontributi nze ko mu Uganda muno mulenga mba sheka tugenda musomera ddwa twezeyo ku mazzi so nange buvunanizibwa bwange okusabira omwami wange ddwa mu buli swala gye nsala ate nokolayo enneneko noyita ku bantu ne muyunga oluganda ne muliira wamu okay. Nina kye ndabyeko project ezigenda mu maaso ziri bbiri ndabyeko eriko ey'omukyala n'eriko eya Nuhu Muzata eri kuki Kati eri endala ye already weri ne wogenda ku website kisanga ono labe emirimu gy'ebadde nkola eyo Muslim Women Foundation era tulina bakyala bengi nabo kati eno endala eye Sheikh Nuhu Muzata ngikoze lwa mwami wange kubanga abadde ayagala nnyo bamulekwa nga walaba nti oli mulekwa ng'akusembeza era ne wanawaka abadde nga orphanage kati jagala ntambuze legacy eyo afunemu empeera neja alina yasanyuke kulfum tiyanneerabira yantwalanga kinali nkola kyali kyamuwendo era nsaba Allah ebirungi byonna byenna akola ku lwa mwami wange mu foundation empeera zonna azifune eyo tegenda kuzikirira kubanga biri ebintu bibiri ogenda kuba okwasaganya ebintu bibiri kati eyange tubere ati kati Allah atundya nniya Yeah. Baka tukumbuse mwalu na mtu wagena kulira mune hija. Baba tulide ni yayo. Katiri yange bade nyo kubantu abat taina busobozi. Ni wabanga toli mulekwa. Nenge mfuna yu mtono. Katuja kubela kutu saitu la wengu mchala gutwazi mbile nyumba. Yali asula mchivao. Hey, mtu ukasaidie yona. Webi badenga nkula. Ni katiri ni ya shek. Yena bila kani. Okay. Umana mulekwa. Okay. Tuwagena kuunteka teka. Eyo nako olwenkya abantu osubira byenkana ki naddala nga bakwatagana ekibadde kya COVID-19 waliwo restrictions ze baba bataddeko Okay. Security obanga ekiri kusabira muntu nakati era weli oba tojiraba nne ngobulamu kisingo obukula okay aja tinyala kukuta naye nyala kumanya ko okoku some moments zo sharinga na nafe eliensi na dala kuna kunga tugenda ko lwencho lwo kulomba dua biki byajukira ku sheik era biki ebimwogerwa ko bitakiriziganya nansi kati sheik yamujukira ko bingi nyo kubanga yakula nakulira mikono je abadde nga yava mu kyokuba nti yali mwami wange nga he's my best friend he's my everything mana bene okuva nga nali nga kyali muwala paka yafudde omukazi so abadde nnyo mbulamu bwange emyaka gye maze naye 20+ mingi nnyo okusinga gye namala n'abazadde bange so obulamu bwange bwonna ye Muzata bayanjigiza omukyala atambula bwati omukazi alya bwati omukazi akola bwati everything to me. Yeah. Wali mbadde ndaba nga nine we organizing committee cha person wali. Nga tugamba abantu abateekateeka okujja wanino nga sibuli ya honorable minister Nakiwala. Honorable Nakiwala. Simuwulidde mu bateekateeka okujja wano. Ate nga tulowooza oba oli awo alimpa ginene okugattaako okujja wano. Wanabazze kirungi. Kubanga era bagenda okujja tobamanyi. Bali badde basomedde gundi y'abasheke bagundi ivubukabuka nga mpuliramu gundi ivubukabuka nga mpuliramu nindamu erinnya limu eryakwata ajati ku lusumu nelimu ze waka nga siriwulira. Nekya funa ripoti yazza mwana. Nawe era yakuwaka akaliembere. Ati kati omwana era kuba nti mutaba tasaba kubanga talina maama we naye kalafa nnyo ku baana. Era bwe bali baba bakupinga bagamba baveemu aveemu tebagamba omwana aveemu aveemu ina ribu ya muzi yamukomyawo yamukomyawo
bivoga da tibabi because umwami wange yaina no kunsi chawo nibo umwami wange teyanguba ndete bubangu banga okay kugamba bye we bitione anda ja bikakanya actually nze binkuziza tibizikiswe tu yeah yeah yanzo kogera kona bajati subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.